njagala okussaamu ekitiibwa. I want to give you glory and honor. Weebale olw'olunaku lw'okoze. Thank you for the day you have made. Weebale olw'ekiseera kino ky'otuwadde. Thank you for the time you have given us. Weebale olw'ekitimba ky'osudde. Thank you for the net that you've cast. Waliwo gw'ogenda okuvuba. There is someone you're going to net. Waliwo gw'ogenda okutaasa. There is someone you're going to redeem. Waliwo gw'ogenda okununula. There is someone you're going to redeem. Waliwo gw'oyisaawo. There is someone you're making Waliwo breakthrough. gw'ozzaamu amaanyi. There is one you're encouraging. Waniriza gwe yali waliwo era agenda I okubaawo. welcome you who was, who is, and is to be. Ffe tusirika gw'oyogere. Father, we seize that you may speak. Tuwulize essanyu ery'okubeerawo okwo. Let us feel the joy of your presence. Kubanga oyinza byonna. For you can all in all. Yesu antwala wawula ekikulu Yesu Yesu era bwembeeranga asiba anyimusa mu kwagala Yesu antwala ku mabbali Yesu ag'amazzi amateefu antwala era bwembeeranga anyoze anyimusa mu kwagala antwala antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu ankukusa era bwembeeranga bwembatidde anyimusa mu kwagala Mukama ankukusa antwala ku mabbali era Mukama ag'amazzi amateefu antolosa era bwembeeranga alanyonyo anyimusa mu kwagala antwala antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu antolosa era bwembeeranga mwagala anyimusa mu kwagala. sanyukira ekigambo kino Yesu Mukama atwagala ennyo alina bingi ebisanyusa naye kisinga nze mwagala tukiddemu Ekigambo kino Yesu Mukama atwagala nnyo alina bingi ebinsanyusa naye kisinga nti nze mwagala sanyukire sanyukira ekigambo kirowoozeeko Yesu Mukama atwagala nnyo alina bingi ebinsanyusa naye kisinga nti nze mwagala njagala anjagala anjagala nga kitalo okunjagala anjagala olw'ekisa kye nangira mwagala bwemba nnyoloola ne mwerabira Yesu taleka kuwa
mirembe mirembe Yesu chiche cha kundakaza nze anjagala chitalo okunjagala anjagala olw'ekisa kye nangera mwagala anjagala nange mwagala ye yakabusi olw'okwagala kwe kwagala kwamuleta ku muti Yesu atwagala ffe bwagazi anjagala nga kitalo okunjagala anjagala olw'ekisa kye nangera mwagala. haleluya haleluya erinnya lya mukama lyebazibwa njagala kuwaniriza mwenna mukama batugasseeko olwaleero We welcome all the people that the Lord has connected us to erinnya lya today. mukama waffe yesu kristo lyebazibwe. May the name of our Lord Jesus Christ be praised. twagala okwebaza mukama atukuumidde mu mwezi guno ogw'okumunoonya, We want to thank God for this month of seeking for Him omwezi ogw'okusaba n'okusiiba. in this prayer of fasting and prayer. nsiima nnyo baweereza bannange bonna I don't know our other ministers, abazze bagabana omutima gwa taata. those who have shared the heart of the Father. mwebale nnyo, mwebalire ddala. Thank you so much. mwebale nnyo, mwebalire ddala. Thank you so much. buli kye mukola katonda akibabalire. Everything you do, may the Lord count it on you. mwebale okwewaayo Thank you for dedicating yourselves, ate mwebale okufuba and thank you for endeavoring mu linnya lya mukama in waffe the yesu. name of our Lord Jesus. nze Ephraim Nnyonyi Ntono Ephraim Nyonyintono and my nga name, ndi ne mukwano gwange Patrick. together with me, Patrick Lumumba. katonda atwawuddeko okubanga tuweereza gye muli. For the Lord has set us apart to minister to you. tuli mu mwezi gwa kusiiba. We are in a prayerful, a fasting month. nalyagadde buli muntu yenna akirowoozeeko. I wanted every one of you to think about it. ekiseera kye tulimu ng'ekkanisa ya kristo The time in which we are as the Church of Christ, kirimu ebisoomooza bingi, many challenges are there. kirimu ebigambo bingi, Many words are there. kirimu ebitabula bingi. Many things do confuse. naye njagala kugamba But I want to tell you, nti omuntu yekka amanyi ekyokukola n'akikola yajja okuyita awatayitika. only a person who knows what to do and does it is one who will go through a challenging situation. oyinza obutakola birala byonna abalala bye bakoze, You may not do exactly what others have done, naye lowooza ggwe ki ky'olina okukola. but think about what you can do in such a bw'ona situation. olowooza ennyo ku ky'olina okukola, If you indeed think about what you ought to ojja do, kwanguya olugendo lwo. your journey will be eased. naye bw'oneebuzaabuza But if you maneuver or n'oyagala okola abalala bye bakola, and try to do what other people do, ojja kukooyera mu lugendo, you will get weary and tired within the journey. kikuviireko n'okusubwa ate by'obadde olina okukwatako n'okukola. And this will make you miss on what you ought to touch and do. kino kye njagala weetegereze. This is what I want you to keenly look at. ekiseera kye tulimu The time in which we are kya kunoonya mukama. is a time of seeking the Lord. ekiseera kye tulimu The time in which we kya are kunoonya mukama. is the time of seeking the Lord. naye omuntu anaanoonya mukama, But a person who will seek for the Lord, kino kyalina okutegeera this is what they must understand. nga onoonoonya mukama, If you are to seek and look for God, olina okuyiga okusooka okwenoonya. you have to first learn to look and search for yourself. waliwo abantu bangi Many other people bali mu kunoonya ate abanoonya. who are seeking for who seeks for them. katonda akunoonya, God is seeking for you. takulaba mu kifo kyo, He's not seeing you in your naye position, ate nawe weefudde bize mu but kumunoonya. you're also making yourself busy looking for God.
kyekireetera kino What causes such a situation? abantu bangi banoonya mukama Many people seek for God kubanga balina kye bamwagalako because they want something from Him. abantu bangi banoonya mukama Many people seek for kuba God balina kye baagala abakolere because they want Him to do something for them. abantu bangi banoonya mukama Many people seek for God kubanga baagala abataase simply because they want redemption. naye nze njagala kugamba But I want to tell you, tonoonya mukama olw'okuba olina ky'omwagalako don't seek for God because you want something from Him, naye noonya mukama but seek God akuyambe for Him to help you, okukuuma ekifo kyo to guard your position. noonya mukama Seek God akuyambe to help you. bw'oba olina engeri gy'ovudde ku mulamwa If you've perverted and gone astray off the course, osobole okudda ku mulamwa that you may get on the course. nkimanyi I'm sure, nakino kankiyiseewo let me say this as, nga well, kabona w'eggwanga as an apostle of the kuba nation. katonda alina bingi byayogedde nange ku lw'eggwanga lino Because God has spoken a lot to me concerning the nation. nze nkimanyi I'm sure era of it, nkikkiriza and I believe in it, nti ng'ekkanisa that as the church, ekiseera kye tulimu the time in which we si are, kyakwekalakaasa it is not a time of striking. kiseera si It kyakwekalakaasa is not a time of striking. kiseera kyakunoonya kifo kyaffe mu katonda It is a time to seek for our position in God. manyi I'm sure isirayiri bwe yaggyibwa mukama ng'akola enteekateeka y'okugijja mu nsi ey'e misiri that when the Lord was making an arrangement to save the sons of Israel waliwo from abayisirayiri Egypt, abaali tebakyagala there are Israelites who never wanted it. abaali tebakyagala Those who never wanted olwa it. development ze baali batuuseeko Because of the developments they have reached to. abamu baali n'essamba Some had shambas abamu of baali sugarcane. baali bazimba Others were builders. abalala baali mbaga zaabwe zituuse Others, their weddings and feasts had come closer. n'ebirala n'ebirala byali bingi And many more. naye kino kye kyaliwo But this is what happened. ekiseera ekyobununuzi bwabwe kyali The kituuse time of their redemption had come. ne mu kiseera ekyobununuzi Even in the time of redemption, katonda n'akakanyaza omutima gwa falaawo the Lord hardened the heart of Pharaoh. katonda n'akakanyaza omutima gwa falaawo God hardened the heart of Pharaoh. ekigambo kigamba te abantu bagende bampeereza The word says, let my people go serve me. naye ng'ate eri munda But within, waliyo eddoboozi erikakanyaza omutima there gw'omuntu is a voice that hardens the heart of a person. naye ng'ekyali kikakanyazizza omutima gw'oli But what had made the heart harden, bano beetereeze that these people may put themselves bawulire right, ddala nga misiri bagikooye that they may feel weary of Egypt. katonda yali tasobola kujja abayisirayiri mu misiri okugjako nga misiri bagikooye The Lord could not redeem the sons of Israel from Egypt except when they were tired and weary of Egypt. bayibuli The etugamba Bible tells us nti kabaka falaawo n'awa ebiragiro ebikambwe That n'akubisaamu ne mu mirimu gyabwe that King Pharaoh gave tough and rough orders, and he also multiplied their work. we tuli kaakati The state at which we ng'ekkanisa weeri are, tewanyuma as the church is not mu appealing, butakuŋŋaana not gathering and kireetedde bangi congregating, okuba nga abaddirira many have deterred and backslidden. kireetedde bangi okuba nga abanafuwa mu mwoyo Many are weary and weakened in spirit. era kireeseewo olukonko wakati w'abasumba bangi n'abakkiriza And it has bridged a gap between the pastors and the believers of the n'abatamanyi church. gwe bakkiriza bali mu kuzunga kaakati banoonya babalagulako Even to those who don't know whom they believed on, they are looking for people to prophesy about their lives. naye abamanyi katonda waabwe But those who know their God, obuvunaanyizibwa bakyabutuukiriza they fulfill the responsibility. era tebakola kusalawo nga tebayogeraganyiza na basumba They baabwe don't make a decision without consulting from their era pastors. bakyakola ekisoboka They still do everything possible okuwagira abasumba to baabwe support their pastors. kyentegeeza kye kino What I'm emphasizing is wakati mu mbeera efaanagana bwe that amidst such a state, abamanyi ekyokukola bakikola those who know what to do, they do it. era katonda mmanyi akireseewo And I know that the Lord has left the okupima situation like emitima this gy'abantu to weigh and measure the hearts of people. abamunoonyaako ebintu Those who seek Him because of material things, n'abamunoonyaako omukwano and those who seek for His love. ŋŋamba kino This is what I'm saying. oba waliwo abantu abangi abali mu kkanisa ng'abali mu munno mu kabi If there are many people in church like those who stand with you in a terrible state, oba bangi abali mu kkanisa nga balinga abakuŋŋaana nga bajja mu niigiina or many in church gathering as if they are coming to a Nigina party, bino ebintuntu ebyo bye bateekawo munaye nange bwe siikigendemu bakya balijja mu kyange such things they implement. If I don't go in such a party, who bwe will batandabe come ku to my church party? banaagamba batya If they don't see me in church, what will they say?
ebyo byonna katonda alina okujjamu kaakati ali mu kukuŋŋunta. God has to involve himself. Right now, God is sieving. Bangi kuffe tuba tetukyalina budde bw'amaka gaffe, Many of us didn't have time for our homes. tulina budde bw'abaana baffe, We didn't have time for our own children. naye ebyo byonna katonda alina obiteeka mu kakuŋŋunta. All of this, God has to sieve it. ŋŋamba nti ekiseera katonda kye yaleka Isirayiri nga bakyaginjonyesa naye ng'ate ayagala agitumidde Musa. The time that the Lord left the Israelites when they are being tortured, yet the Lord had sent Moses for them, Kali kaseera ka it kwetereeza. was a time of putting themselves right. Njagala kugamba mukkiriza I munnange, want to tell you, my fellow naawe believer, muweereza munnange, and you, my fellow minister, nti katonda ali mu kututeekateeka that God is preparing us olw'entandikwa empya for a new beginning ng'ekkanisa ya Kristo as the church of ku Christ maaso g'ensi before the earth, naddala ku maaso g'eggwanga lyaffe lino Uganda, more so to the sight of our nation, eggwanga eririko Uganda, ebigambo eby'obunnabbi ebingi. a nation that has a lot of great prophecy. Katonda ali mu kututeekateeka God is preparing us ekkanisa efune ekifaananyi ekipya that the church may get a new image mu ntandikwa empya. in the new beginning. So kaseera ka It kweddaabulula, is a time of revival. mbazaamu amaanyi, I'm encouraging you. temwekalakaasa, Don't strike. mbazaamu amaanyi, I encourage you. temwekyawa, Don't hate yourself. mbazaamu amaanyi, I encourage you. temwenvuma bigenda mu maaso. Don't get aware of what Naye is going tukozese on. omwagaanya guno But let's use the opportunity tusobole okukola tusobole okweteekateeka. so that we prepare ourselves. Tunaagenda okuvaayo By the time we will come out, nga tulina ekifaananyi ekipya, ensi kyeraba era abantu banaategeera nti mu ggwanga mulimu Katonda. when we have a new image that the world sees, and all the people will know that in this nation, Uganda, we have God. Beera omu ku abo abeesibiridde Be one of those who are determined okubeera mu kifaananyi ekipya to be in the new image, mu ntandikwa empya. in the new beginning. Ekkanisa eneegenda okuddamu okukuŋŋaana By the time the church congregates again, nga bano abalambuzi b'ekkanisa abo, the tourists within the church, call them church tourists, the church tourists, abo bajja kubanga buli omu amaze okwesootinga. everyone would have found their position, sorted Yes. themselves out. So mbeegayirira Therefore, I beseech you, tuleme kuba na ddoboozi bbi oba lya bukaawu oba lya busungu mu kiseera kino ekkanisa kyetambuliramu. let us not have a bitter, tough, and rough voice in such a state of the church. That is Tutunuulire very true. bye tutannaba kukola, Let us look at the things and consider the things we've not yet done, twebaze Katonda olw'ebyo bye tukozeeko, and thank God for what we've done so far. naye okusinga ennyo But more so, twesunge Katonda ky'agenda okukola luvannyuma lwa byonna bino nga biwedde. let us discover what the Lord is going to do at the end of his all. Anzikiririza mugamba nti If you amiina. believe in me, say amen. Mukama akwe nnyo May omukisa. the Lord really bless you. Njagala kwogera ku muyaga wakati mu bulamu. I want to talk about the storm amidst life. Omuyaga mu bulamu The storms that confront us in bwe life. njagala okwogerako. That is what I want to talk about. Bayibuli etugambye bwetu mu Isaaya 54. The Bible says in Isaiah 54, Bino nno byonna mbyogera eri omuntu ayagala okunoonya Mukama. I speak all this to a person who loves to Nja seek kusooka God. kukuteekateeka. I want to first prepare you. Kubanga bw'oba onoonoonya Mukama, Because if you will seek God, kikugwanira okwenoonya. you ought to search yourself N'olaba ndi ku mulamwa and find out, am I on the oba course nava dda ku mulamwa. or I'm off the course? Ndi mu kifo kyange Am I in my oba position nava dda mu kifo or I'm kyange. out of the position? Kubanga bw'oba nga tonnaba kutegeera wa wooli, For if you've not yet established your position, oyinza okunoonya ky'onoonya n'okinoonyeza gye kitali. you may seek for something, and what you're seeking for it where it is not. Oyinza okunoonyeza Katonda gy'atali. You may seek for God where He isn't. Naye kye nkusaba kye kino. But this is what I Sooka beseech you. weezuula oba okyali ku mulamwa. First, search yourself whether you're still standing upright. Bw'oba okyali ku mulamwa If you're still on the course, ng'okyali ku mugendo, you're still in the line, nkusaba ekintu kimu, I request of you one thing. weggulewo. Position, open up yourself. Bw'onoomala okweggulawo, After you open up olwo yourself, gw'onoonya ojja mulaba. you will find who you're seeking for. Tunoonya Mukama We seek God kumanya ki ky'atugamba.
to know what He's telling us, kikyayogera gye tuli, what He's speaking to us, kikyatuluŋŋamya, what He's guiding us in, kikyayagala tukole. what He wants us to do. Tunoonya Mukama We are seeking tutegeere God okwagala kwe, so that we know His love. kubanga teri akola kwagala kwa Mukama Because no one does the will of God n'asigala kyekimu. and remains the same. Agambye bw'ati, This is what He says. gwe abonyaabonyezebwa asuukundibwa n'omuyaga so tosanyusibwa. Laba, nditeeka amayinja go mu mabala amalungi, n'ensimba emisingi gyo ne safiro, n'ebitikkiro byo ndibikola n'amayinja amatwakaavu, n'enzigi zo ne kambukuulo, n'ensalo yo yonna n'amayinja agasanyusa. N'abaana bo baliyigirizibwa Mukama, n'emirembe gy'abaana bo giriba mingi. Mu butuukirivu mw'olimwa okunywezebwa, onoobanga wala n'okujoogebwa, kubanga tolitya. Onoobanga wala n'entiisa, kubanga teri kusemberera. Laba, mpozzi balikuŋŋaana, naye si nze ndibakuŋŋaanya. Buli alikuŋŋaanirako aligwa ku lulwo. Laba, natonda omuweesi afukuta omuliro ogw'amanda, n'aggyamu ekintu ekikola omuliro omulimu gwe. Laba, natonda omuweesi afukuta omuliro gw'amanda, n'aggyamu ekintu ekikola omulimu gwe. Era natonda n'omuzikiriza okufaafaaganya. Tewaabenga kyakulwanyisa kye baliweesa okulwana naawe ekiriraba omukisa. Era buli lulimi olukugolokokerako okuwoza naawe olulisinga. Obwo bwe busika bw'abaddu ba Mukama n'obutuukirivu bwabwe obuva gye ndi, bw'ayogera Mukama. Isaiah 54, we shall begin from verses 11. Yes. O thou afflicted, tossed with tempest, and not comforted, behold, I will lay thy stones with fair colors, and lay thy foundations with sapphires. And I will make thy windows of agates, and thy gates of carbuncle bancos, and all thy borders of pleasant stones. And all thy children shall be taught of the Lord, and great shall be the peace of thy children. In righteousness thou shalt be established. Thou shalt be far from oppressions, for thou shalt not fear, and from terror. For thou shalt not fear, and from terror, for it shall not come near thee. Behold, thou shalt surely gather together, but not by me. Whosoever shall gather together against thee shall fall for thy sake. Behold, I have created the smith that bloweth the coals in the fire, and that bringeth forth an instrument for his work. And I have created the waster to destroy. No weapon that is forged against thee shall prosper, and every tongue that shall rise against thee in judgment thou shalt condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is of me, saith the Lord. Webale nnyo, webalire ddala. Thank you. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Praise be the name of the Lord. Ebigambo bino njagala obirowoozeeko. I want you to think about these words. Ebiseera ebisinga obungi In most cases, mu lugendo lw'okunoonya Mukama, in the journey of seeking for God, njagala oleme kubuusa maaso kintu kino. I don't want you to overlook this. Mu kiseera kye tubeeramu nga tunoonya Mukama, The time in which we seek for God, twagala kumanya Mukama ki kyayogera we want to know what the Lord is speaking eky'ekiseera ekyo. for that particular time. Mukama kyayogera naawe eky'ekiseera What the ekyo. Lord is speaking to you for that particular Era bwe tuba time. tunoonya Mukama, And as we are seeking for God, tetumunoonyeza mu ngweye, we don't seek Him in our outfits. tetumunoonyeza mu mayumba nti oba alina ekisenge mwe yeekwese. We
don't seek him in houses that maybe he's hiding in a particular house. tetumunoonyeza mu kisaka nti alina waatudde nti waawano We don't seek him in a burning bush ne that is katonda seated somewhere. tumunoonyeza mu birowoozo But we seek for God within the thoughts. bwe tuba tuguddewo endo ebirowoozo byaffe If we open up our thoughts, olwo nno n'alyoka ayogera ekigambo eky'ekiseera ekyo and he will speak the word for that era particular omuntu time. bw'ategeera mukama kyamugamba eky'ekiseera And ekyo if a person understands the word of that very season, n'alyoka akola enjawulo that is when he will make a omuntu difference. bw'ategeera mukama kyamugamba eky'ekiseera If ekyo a person understands the word of the season, omuntu awo akola enjawulo the person will make a difference. naye waliwo ekiseera omuntu w'abeera nga katonda ayagala okwogera naye nga tali mu kifo kye. But there is a time when God wants to talk to a man, yet that man is not in his position. era nga waliwo ebimumaze ebimugabanyegabanya awo And there are things that are sharing up. naye singa person. omuntu akitegeera But if a person understands n'agamba kyendi and says, what I si kye am nnina okubeera is not what I'm supposed era to be, kyempulira and what I feel kye nnina okuwulira and what I must si feel, kyempulira kati it's not what I feel right now. siwulira nga bwe nnina okuwulira I'm not feeling the way I'm ought to feel. siri ekyo kye nnina okubeera I'm not what I'm supposed to be. mpulira sitebenkedde I'm not feeling settled. mukama ogamba ki Lord, what are you saying? oyogera ki mu mbeera eno What do you speak in such a ekigambo situation? kyonna mukama kyayogera Any word that God omuntu speaks n'akitegeera and the person understands it tasobola kusigala kyekimu cannot remain the same. njagadde nnyo ebyawandiikibwa bino I loved this scripture. biraga ekifo kya katonda It shows the position of ne God biraga ekifo ky'omuntu and shows a man's position, ate ne biraga n'ekifo ky'omulabe and they show the position where the enemy is. ne kiraga enkola y'omulabe It also shows the ways of the ne enemy, kiraga n'entandikwa y'obulumi and it also shows the beginning of pain. gwe abonyaabonyezebwa era asuukundibwa n'omuyaga O afflicted city, lashed by So storms tosanyusibwa and not confronted, laba nditeeka amayinja go mu mabala amalungi I will rebuild you with stones of n'ensimba turquoise, emisingi gyo ne safiro. your foundations with lapis lazuli. paati esooka The first part esooka kulaga katonda nti ky'oyitamu akimanyi era akiraba. first shows that God knows what you're going through and is seeing it. paati esooka The first part, katonda tabuusiza maaso bizibu byo, the Lord has not overlooked your problem. tabuusa maaso bulumi bwo, He has not overlooked your pain. ky'oyitamu akimanyi, He knows what you're going ky'oyitamu through. akiraba, He sees what you're going through, era assaayo omwoyo, and He is attentive to it. era assaayo omwoyo. He's mindful of it. kino ekintu kinzizaamu amaanyi This encourages me okubanga anaakuyamba amanyi ky'oyitamu. that the person to help you knows what you are going through. ekisinga okutuluma bulijjo ffe ng'abantu What hurts us the more as sons of men? be bantu abagamba nti munnange Other people who say, oh, ng'olabye ky'oyitamu nkimanyi, sorry, I know and feel what you're going through. naye ng'akyogera wano ku bigambo, But they merely speak it with words. naye nga ne bw'akyogera bw'atyo But even though they say so, talina kyakuddamu eri ekyo they kye have mpitamu. no clear answer to what you're going through. yagamba ky'oyitamu nkimanyi, They say, I know what you're going through. naye nga talina kyakuddamu eri embeera. Yet they have no clear answer to naye the yeebazibwe situation. katonda wa ibulayimu isaaka ne yakobo But glory be to the Lord of oyo Abraham, agamba Isaac, and nti Jacob, gwe osuukundibwa n'omuyaga who says that though you're toasted by the era storm tosanyusibwa, and you're not pleased, naye wadde oli wakati mu kusoomoozebwa, but even though amidst the challenges, kino kye ŋŋenda okukola. this is what I'm going to do. ŋŋambe kino ky'ogenda okukola. I said, this is what I'm going to do. ky'oyitamu nkimanyi, I know what you're going through. n'engeri gy'olumwamu ngimanyi, And the way you feel the pain, I know. era totebenkedde. And you're not settled. naye bino nze bye ŋŋenda okukola. But this is what I'm going to do. osuukundibwa n'omuyaga You're toasted by the winds. era tosanyusibwa, And you're not married. naye bino bye ŋŋenda But okukola. this is what I'm going to do. bino ebiddako bwe mmenya kimu na kimu nsulawo wano. When I elaborate what is next, I may spend a night here. naye olunya olw'11 But verses 11 says, okuva ku katundu akookubiri, from section B of it, katonda alaga ky'agenda okukola. the Lord shows what He's going to do. n'olunya olw'12 Likewise to
verses 12. n'akakasa ekitiibwa He ascertains his glory. ky'ogenda okubeeramu oluvannyuma lw'obutasanyusibwa. The glory you're going to receive after the pain. olw'ekumi Verses 13. n'ayongera okulaga obuvunaanyizibwa He shows the responsibility ne by'agenda okukolera ebweru w'obulamu bwo mu ebyo mu bikwetoolodde. and what he's going to do within the surroundings of you. mu linnya olw'ekumi In verses 14, n'asika attention yo he draws your attention. n'akusika He draws you akulaga obuvunaanyizibwa to bwo show you your bwe responsibility. ky'olina okukola. What you ought to do. bino byonna ebyawaggulu agenda bikola. All the things above is going to do. olw'ekumi akulaga gwe ky'olina okukola. But in 14, he shows you what you ought to do. olw'ekumi n'akulabula In 15, he warns you. n'agamba nti laba mpozzi bali kuŋŋaana naye si nze ndibakuŋŋaanya. buli alikuŋŋaanirako aligwa ku lulwo. If anyone does attack you, it will not be my doing. Yes. Whoever attacks you will surrender to you. wanaakulaga He shows you nti ekizibu kisobola okuva awatali. that a problem can come from nowhere. obulumi busobola okuva awatali. Pain can come from nowhere. katonda nga bw'akozesa As abantu the Lord uses people okusanyusa obulamu bwo, to marry your life, ne sitaani bw'atyo bwakeera likewise the devil comes n'akozesa abantu and uses the very people olw'obulumi bwo. because of your pain. kyayitiridde This is wonderful. embeera esobola okuva awatali. A situation can come from nowhere. n'agamba bali kuŋŋaana And he says they will gather around you. naye ate si nze ndiba. But it will not be my doing. ye ekyo olina okukimanya. Just know that. naye nga bakuŋŋaanye They have gathered you. bonna baligwa ku lulwo. They will also fall for your sake. bw'akoze olunyiri olw'ekumi. If you've put verse 14 nti mu into practice, butuukirivu mw'olimu okunywezebwa. he says that in righteousness you'll be established. onoobanga wala n'okujoogebwa Tyranny will be far from kubanga you. tolitya. You will have nothing to onoobanga fear. wala n'entiisa Terror will be far from you. kubanga far removed. terikusemberera. It will not come near you. olw'ekumi 16. mukama asanyusa. The Lord marries. agamba nze natonda omuweesi See, it is I who created the afukuta blacksmith omuliro ogw'amanda who fans the coals into flame n'aggyamu ekintu ekikola omulimu. and forges a weapon fit for its era work. natonda n'omuzikiriza And he says that, and it is I who created the destroyer okufaafaaganya. to wreak havoc. kakati wano nange kinsomoozezza. This also challenges me. waliwo ebisoomoozo There are challenges ebiva awatali that come from nowhere. naye ne wabaawo ebisoomoozo And there are also challenges ebijja nga ne katonda alaba. that come and God is also seeing them. ebijja nga ne katonda alaba. That come when God is aware of them. naye nga ye kyalinda kiri ekintu Yet eki is waiting for only one kukuuma thing, kifo kyo for you to guard your nga position. yayimiridde lwa kintu eki. When he's standing for only one ng'omuyaga thing, guzze when the storm has ng'obulumi come, buzze when the pain has come, okuuma ekifo kyo for you to guard your position, alyoke atuukirize bino ebiri wammanga that he may fulfill the things below ebiri mu linnya olw'ekumi that are in verses 17. tewabenga kyakulwanyisa kye baliweesa No weapon forged against okulwana you naawe will prevail. ekiriraba omukisa. Yes. tewali kyakulwanyisa No weapon kye baliweesa forged okulwana naawe against you ekiriraba omukisa. will prevail. ayi gwe mpuliriza, Oh, you who is hearkening to ayi me. gwe atuddeawo, Oh, you who is seated there tewali watching. kyakulwanyisa. No weapon. ekyokulwanyisa okubulwa amaanyi gaakyo, For a weapon to lose its strength, amaanyi gaakyo gabulwa oli mu kifo kyo. its strength is lost when you are in your ekyokulwanyisa kirina position. amaanyi agakuzikiriza A weapon has the power to bw'oba destroy toli mu you kifo kyo. if you're not in your naye position. bw'obanga oli mu kifo But kyo, if you're in your position, ekyokulwanyisa tekirina a maanyi. weapon is weak. laba, Behold, natonda omuweesi it is I who created the okufukuta blacksmith, omuliro who fans the coals into flame, ogw'amanda, n'aggyamu ekintu ekikola omulimu gwe. and forges a weapon fit for its work. natonda omuzikiriza And it is I who created the okufaafaaganya. destroyer to wreak havoc. ebintu bino nga binene. These things are great. ate wano katonda ovuddewa Lord, where have you come nti from? waliwo ebintu bye nkola That there are things that ne I do mbiteekaawo, and lay them there baba babikozesa ne babikozesa, for the people to use them.
ne babikozesa They use them. naye nga nze amaaso gange gali ku mutuukirivu But my eyes are on the ng'amaaso righteous. gange gali ku mulonde My eyes are on the chosen ng'amaaso one. gange gali ku oli agamba nti aneesiga My eyes are onto him who says that he trusts me. ono akozesa bino abiweesa n'ajjamu omuliro ate n'abikozesa n'omuzikiriza naye n'abikozesa nze oyo si gwetaddeko amaaso nga tadde ku oli. The blacksmith and the one who causes havoc, I'm not laying my attention to him. I'm laying my attention to him. Katonda n'atonda omuzikiriza, The God to create the destroyer. Katonda n'atonda omuzikiriza And the Lord created the destroyer. ate n'ono omuweesi w'ebintu And the blacksmith. Katonda nga naye amuleseewo abiweese The Lord leaving him to fund them. naye ng'alinze ekintu eki Yet is waiting for only one thing. ono byaweesezza ku ggwe tebikulinaako maanyi. What he has funded or forged are weak. Njogera naawe yeesiga Mukama. I'm speaking to you who trusts in the Lord. Njogera naawe ekkanisa. I'm speaking to you the church. Njogera naawe eggwanga. I'm speaking to you the nation. Njogera naawe Africa. I'm speaking to you Africa. Wadde waliwo omuweesa. Though there is a blacksmith, Wadde waliwo omuzikiriza. though there is a destroyer, Era Katonda bonna yabalinako obuvunaanyizibwa. and the Lord had responsibility over Naye the two, tewali but kyakulwanyisa. no weapon. Njogera naawe I'm ampuliriza. speaking to you who is hearkening to Njogera me. naawe omukkiriza. I'm speaking to you who is believing. Njogera naawe ekkanisa. I'm speaking to you the church. Njogera naawe eggwanga I'm Uganda. speaking to the nation Uganda. Njogera naawe I'm Africa. speaking to Africa. Njogera n'eri omubiri gwa I'm Kristo. speaking to you the body of Teri Christ. kyakulwanyisa. There is no weapon. Ekyandikwa kino bw'okirowoozaako When you think about this scripture, oyinza okulowooza setaani engeri gy'akikola. you may think of how the devil does it. Oyinza okulowooza engeri ebintu gye bikolamu. You may think of how things work. Nali mpuliriza olumu nga boogera. I was once listening as they were speaking. Kuba naboogera ebifa mu nsi. For those who speak about science and Nga technology, bagambaga ensi gundi eyakola akawuka. telling me that it's such a nation that manufactured the virus. Nti ensi gundi eyakakola. That it's such a state which manufactured it. COVID-19 be bakola virus eno. COVID-19 designed this virus. No. I mean China designed COVID-19. Yes. Nga bagamba nti ensi gundi yakola COVID-19. That such a state manufactured COVID-19. Nga beeno balumiriza abeeno. And they were all speaking ill against the other. Naye nali nsoma olunyiriri luno. But as I was speaking about this scripture, Ne ŋŋamba bannange. and I said, oh, Laba natonda omuweesi. it is I who created the Afukuta omuliro blacksmith, ogw'amanda. who fans the coal into flame, N'aggyamu ekintu ekikola omulimu gwe. and forges weapons fit Era for its natonda work. n'omuzikiriza okufaafaaganya. And it is I who created the destroyer Kati to create havoc. oba akawuka baakola kakole Whether the virus was manufactured okutaataaganya obulamu bw'abantu, to destroy people's lives, oba akawuka baakola kakole or whether it's if the virus was just kataataaganya manufactured omulimu gwa Katonda mu nsi, to mess around with the work of God in the world, oba akawuka baakola kakole even though the virus was merely manufactured kataataaganya ebigambo by'obunnabbi ebiri ku Uganda, to destroy the prophetic words upon Uganda, oba akawuka baakola kakole whether the virus was manufactured kataataaganye Africa, to destroy or to bother naye Africa. tewaabenga He kyakulwanyisa. says that no Tebaliweesa weapon okulwana naawe forged against you ekiraba omukisa. shall prevail, Era buli lulimi olulukugolokokerako and you will refute every tongue okuwoza naawe olulirusinga. that accesses you. Obwo bwe busika bw'abaddu ba Mukama This is the heritage of the servants of the n'obutuukirivu Lord. bwabwe And- okuva gye ndi bw'ayogera Mukama. And this is their vindication from me, declares the Lord. Njagala kuteekateeka I want to prepare you. ebigambo bino ngenda kuba nga mbizimbirako n'olunaku lw'enkya. I will rebuild on these words even tomorrow. Njagala okutonda essaala munda mu ggwe. I want to create a prayer within you. Nzikiriza nga Mukama ampadde omukisa I believe that the Lord has given me a blessing, okusinga ennyo more so, okwerulira ekifo kyo mu Katonda. to pave or clear your position in the Bonna Lord. oba tonnaba kwezuula, If you've not yet discovered kigenda yourself, kukaluubirira okunoonya Mukama. it will be hard for you to seek for Naye God. bw'oneezuula, But if you will discover ojja yourself, kumanya nti bwe mba ndi ku mulamwa, you will know that if I'm
in the right course. kanywere nneme guvaako. Let me stand strong. Bw'onookizuula nti waseeseetuka But if you discover that you onoonoonya went astray, ekifo kyo, you diverted, you seek for your position. bw'obanga owulira If you feel okunukkiriza okutuuka awawakanirwa ng'olina ky'oyaayaana okukwatako, you're almost approached to the place watandika you're dde struggling olugendo for. olukuzaayo mu kifo kyo, You started on the journey that takes you back to your waliwo position. amaanyi agagenda okwegatta There naawe is a power that is going to join up with agakusindiikiriza you, okudda mu kifo that kyo, is pushing you to go back si to your lwa maanyi si lwa position. buyinza. Not by power, not by Kubanga might. bangi wenjogerera bino, For many by now, omuyaga gw'olimu the storm in which you are, gulanga ekitiibwa kya Katonda declare the glory of ekigenda God okulabisibwa ku bulamu that bwo. is going to be manifested in your Omuyaga life. gw'olimu, The storm which you're going through, sitaani agezaako oyite mu by'oyitamu the devil is doing tricksters okole for you to know what okusalawo you're going through, okukyamu, to make a wrong decision, osubwe okukyalirwa kwa Mukama. that you may miss the visitation of the Kiri Lord. mu nkola ya It sitaani. is in the working of the devil, Wakati ng'omuyaga gugenda mu maaso, amid its challenges in the okole storm, okusalawo that you okukyamu. may make a wrong decision. Ekkanisa ekiseera kyerimu, The state in which the church is, ekkanisa ya Kristo ekiseera kyerimu, the church of Christ, the state in which it is, kiringa ng'ekiseera Yesu we yabeerera mu lusuku Gesisameni. it's like a state whereby Jesus was in the Garden of Geshem. Kiringa ng'ekiseera It is like a state Yesu kye yalimu wakati wa Gesisameni n'omusaalaba awo Whereby- ku ssaawa ey'omwenda. Jesus was at the mountain of Geshem and the cross. Wakati awo The time between essaawa ezaali wakati wa Yesu ng'ali mu lusuku Gesisameni Jesus in the garden on the ne ku mountain musaalaba. and the cross. Yesu aba ali ku musaalaba As Jesus was at the cross, n'agamba nti he kitange, said, "My Father, kitange, oh Abba Father, ondekedde ki? what have you left for me?" Ne wakati awo ng'akoowoola, Amidst his seeking and calling, Katonda yali tamulese, God has not departed naye him, yali amulenze kukola ky'alina kukola. but he was letting him do what he ought to do. Twebaza Yesu We thank oyo atudde ku Jesus, mukono ogwa who ddyo, is seated on the right hand. yasigala akola ky'alina okukola. He remained doing what he ought Ne to ku do. musaalaba yasonyiyirako. Likewise, on the cross, he forgave. ŋŋambye wakati nga bamutulugunya, Amidst the torture, yasigala he mwetoowaze. remained humble. Baamuvuma nga tavuma, They condemned him, but he never replied. baamukuba nga takuba, They used to strike him, but he never teyeerwana responded. nako. He did not defend Naffe himself. ng'ekkanisa, Likewise, to we as Mukama the church, atutunuulidde n'eriiso the eryonyi Lord is keenly looking at us okusigala nga tukola kye tulina to okukola. stay doing what we ought to Byonna do. sitaani byakola abikole, Whatever the devil wishes to naye do, let Mukama him do agenda so. kulwanirira The ekkanisa. Lord is going to fight for the church. Mukama ayawula ababe mu batali The babe. Lord separates his own from those who do not Mukama belong to ayawula him. ababe mu batali babe. For the Lord sieves his own from Tukole those kye- who are not his. Ffe ng'ekkanisa We as the tukole church, kye tulina okukola. let us do what we ought to Bwe do. tukola kye tulina okukola, When we do what we must do, nkutegeeza I'm assuring you, ensonyi n'obuswavu, the shame, okunyoomebwa n'okujoogebwa the despise bigenda kuwulirwa walala. will be heard elsewhere. Entiisa n'okujoogebwa Fear and shame bigenda kutubeera wala. will be far from us. Entiisa n'okujoogebwa Fear and being bigenda despised kutubeera wala. will be far from us. Bigambo bino bikulu. These words are really important. And Tolitya, fear not. onoobanga wala n'entiisa, Fear will be far from you kubanga teri kusemberera. because it will not access you. Bwe twogerera kaakati, Well, by the time we speak, sitaani akimanyi the devil is nti sure bwe baggalawo ekkanisa, that when the church was closed, waliwo bangi abagenda okubivaamu. many are going to desert. Era abo ababivaamu, And those who withdraw, abo ababivaamu baali baali tebabizzeemu. had not entered it. Abo ababivaamu Those who are saying, I'm baali done now, tebabizzeemu. had not entered it. Naye abo ababirimu But those who are still ne standing, bagamba noga nti tewali kukuŋŋaana, and even though they say there is no ne gathering, babinywereramu, and they are still strong, ne bagamba nti nkugambe tewali kukuŋŋaana. when they say there is no gathering, Era tetumanyi ddi lwe munaddamu.
And we don't know when you'll open naye up. basigala nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe bwe baakolanga But they remain fulfilling their obligations and duties as they era used to bakyali do. beesigwa And they are still faithful. ŋŋambye bakyali beesigwa And they are still faithful. tebakola kusalawo They don't make decisions wakati mu kutabulwa amidst confusion. era bakyayogera n'abasumba baabwe They still speak to their pastors. naye era kyewuunyisa But amazing. bakyatuukiriza obuvunaanyizibwa They bwabwe fulfill their kubanga obligations. si balokole Because they are not merely born lwa again kukuŋŋaana bukuŋŋaanya because of gathering. naye balokole But they are born kubanga again bakkiriza yesu omwana wa katonda omulamu because they believed on Jesus Christ, Son of Balokole. the living God. They are born again kubanga bamanyi omulimu yesu gwe yabakolera because they know the work Jesus ku did for musaalaba them eggologoosa on the mountain. tebawaayo on the kimu cross kya of Golgotha. kkumi They don't give their tithe kusanyusa basumba to baabwe marry their pastors, naye bawaayo ekimu ekyekkumi but they give their tithe kubanga katonda abeesigisa because God entrusted bwe them baliira emmere ey'omwoyo where they feed on their spiritual ate food. tebawaayo And they don't merely nga bawagira offer obuweereza to support the ministry kubanga babasendasenda because they are being kubanga seduced, babapikaapika because they are being pushed kubanga and seduced, babasindiikiriza because they are being kubanga encouraged, babakyamuukiriza because they are being naye excited, bawagira but they support kubanga bamanyi because they are katonda abawadde sure omukisa okukikola that the Lord has blessed them to do it. tebawagira mulimu gwa They katonda don't support the work of kubanga God bayamba abasumba baabwe because they are helping their pastors, naye bakola but they are doing omulimu wamu n'abo mukama be yayawulira obuweereza the work with those with whom God Kubanga entrusted with bawulira leadership. baweereddwa omukisa okukikola It's because they are blessed, they feel blessed to have done so. byenjogera ne biba si bibyo What I'm speaking about may not be yours. saagala bikkaka I don't want to force you to naye take nina them. gwe nagiridde But I came for a person. bw'aba alina kyakunukkiriza kikwate If he's almost touching something, let them touch it. bw'aba ali mu kifo kyakyekuumiremu If they're in their position, let them guard themselves therein. bw'aba yaseeseetuka If he has perverted, akomewo mu kifo let him be restored to the position. bw'owulira ebintu okyabikola nga bwe wabikolanga luli If you feel like you're doing things the way you used to do them, ŋŋambye I said, olw'okuba olwa sande wali waluwaayo eri mukama because you are dedicated Sunday to God, naye owulira nga n'awaka ddala olunaku essaawa ezo ze wawangayo mu kyaki era okyazirizavinga nga za mukama but do you feel though we are in a lockdown, we are home, the time you reserve for church, Oba you ozikolamu still give birala. them to God, or you do something oba different, oziraba mu tv or you just watch movies, oba ozikyaliramu bukyaliza oba ozikyazaamu bukyaza maybe, or you visit your friends or you host them. oba obeera bize nga weefudde nnyo bize mu bisiikesiike Maybe you're busy trying to fry and make some fries. olunaku lwa sande nga bwe walwayo Since you dedicated Sunday, era owulira okyaluwaayo mu bujjuvu bwalwo and do you really dedicate it in its wholeness? ŋŋambye engeri gye wakobalanga ekimu ekyekkumi nga tosuulamu I'm talking about the way you used to count your tithe, era mukama not missing out. okyamwawulirako ekimu kye Do you ekyekkumi still separate the tithe for God? ŋŋambye nga luli bwe walina wookitwala wookiwaayo I said, as you used to take your tithe era somewhere, okyakiweerayo mu layini eyo do you still do so in the very kye line? ŋŋamba kye kino This is what I'm saying. obanga luli bwe wakiwuliranga nti ku kyaki waliwo obwetaavu If you felt it or you heard about it actually that there is needed a church, n'ogamba musumba and you said to your pastor, wayogedde ku nsonga gundi you talked about such and such an issue, naye mpulira nja kuyimirira mu nsonga eyo nange ngenda kukola bwenti ne bwenti but I feel I will do such a thing, wadde okukuŋŋaana tekukyaliwo even though gathering is no more. okiwulira okubanga okyasobola okukubira omusumba akasimu n'otegeera engeri gy'onooyimirira mu gaapu eziriwo Do you feel it that you can still call your pastor and stand in the missing ekyo gap? ekintu ekikutuma ekyo mu bintu by'obwakatonda emabega eri emyaka 4-5 emabega kikyakutuma ne kaakati wadde ekkanisa tekuŋŋaana That thing that used to send you to do things for the church 4-5 years backwards, is it still sending you to do so when the church is not congregating? engeri gy'obadde olumirirwa abooluganda mu kyaki The way you felt pity for the brethren in church, engeri gy'obadde olumirirwa abaweereza mu kyaki the way you are feeling pain for the brethren in church, ne kaakati okyali kikozesebwa kya mukama are you still God's instrument okulaba nti osobola okuyimirira mu gaapu kaakati to see that you can stand in the gap right now? njagala weekebere I
I want you to examine yourself, obanga okyali mu kukkiriza. whether you're still standing in faith. Njagala weekebere, I want you to examine yourself. weekeme wekka, Test yourself. weeteeke ku minzaani, Weigh yourself on a weighing owuli scale oba okyazitowa, and feel whether you still have weight. oba by'okola bikyalina value, Whether whatever you're doing still has oba value. by'okola bikyalimu obuzito. Whether what you're doing still has weight. Abantu bangi abakola ebintu mu ngeri y'okweraga, Many people do things in a way to boost. naye Katonda akuggyamu abo abeeraga, But the Lord is taking you out of the bride akuteeka and mu boastful mikwano gye. and places you among his Katonda friends. akuggyamu abo abakola oluwalo. God is taking you off the people who are doing routine. Katonda akwawula, Lord is taking you off akufuula ekikozesebwa to kye make you his instrument ne wakati mu kanyigo. amidst tyranny and Olina bye torture. wakolanga ne bakuba mu ngalo, There are things you used to do and people naye clap. Katonda But akutunuulidde. the Lord is looking at you. Olwaleero okole bye batakubira mu For you ngalo, to do things people don't clap for. bye wakolanga ne babikubira mu ngalo, Whatever you did and they clap for byali it bikuteekateeka was merely preparing you okukola ebituufu ebituukiridde, to do the right and perfect thing. ebitaliiko ngalo na nduulu z'abantu. Things that have no hand claps and people's alarms. Ekiseera or praises. kituuse A time has come okole ekintu, for you to do something. wabule n'akugamba nti weebale, And nobody would say that. naye Thank you. eggulu But the ligambe, heavens will oyo ye say, mwana He wange is my son gwe that njagala, I gwe love, nsanyukira, that I delight in, akola ebiri mu mutima who gwange does the will of nga my tapanga heart lipange. without forging Bwe it. njogera naye When I speak to him, nnyiga bunyizika simu I just ku call ntobo y'omutima gwe, at the bottom of his n'amanya heart, kye and he ŋŋamba. knows what I'm saying. Tankayanya, He does not say no, Papa. tandwisa, He does not oyo ye delay. mwana He is wange my son gwe njagala, that I love, gwe nsanyukira. that I delight Mwe in. bamalayika You angels who abanneetoolodde, are around me, mumuwulire, listen to his muleseewo prayer. okubeera omulamu I've left him to live for olw'ekigendererwa, an intention. muleseewo I've left him abeere ng'afuna, that he may gain, si lwa kusinga balala, not because to be Naye greater agasa than abalala. others, but to benefit ne others. wakati mu kanyigo kano Amidst such a suppression, mugabirira, I'm providing ne mu for him. kaseera akatono ennyo Even in a little time, mugabirira, I'm providing for him. nga bwe mugabirira, As we provide agabirira for, abalala. let he provide for the Oyo ye others. muwanika wange That is my treasurer, ow'ekyama. my sacred treasurer. Ya. Alina obuwanika obw'enjawulo. He has a unique treasury. Ate si ekyo kyokka, Not only that, buli kyakola takola bamulabe, whatever he does, he doesn't do it that they may see him. naye buli kyakola akikola But whatever he does, kubanga amanyi kyendi mu bulamu he bwe. does it because he knows what I am in his life. Eyo y'emboozi Katonda gy'anyumya n'eggulu. That is the conversation God converses with Eryo them. ly'eddoboozi eryo ly'otawulira, That is the voice you cannot naye hear. olunaku lw'oliwulira But the day you will hear of it, togenda ddiwulira mu matu, you will not hear it from your ears, naye ogenda ddiwulirira mu maaso, but you'll foresee it. kuba Katonda agenda kukolera ebikulu Because God is going to do great things n'ebyamaanyi. and mighty things. Katonda agenda kukolera ebikulu God is going to do great things n'ebyamaanyi. and mighty things. Katonda agenda kukolera ebyewuunyisa, God is going to do wonderful abantu bye things batalikkiriza. that people will not believe. Osuukundibwa n'omuyaga, You're being toasted by the storm. otaayiziddwa, You're surrounded. obuliddwa emirembe, You've lost peace. era buli ekikuliko And whatever is upon you, sitaani ali wali yeesunga kulaba ng'okoze okusalawo okukyamu. the devil is aside excited to see that you do a wrong decision. You make a wrong decision. Sitaani ali wali alindirira The devil is excitedly waiting weemalemu amaanyi, for you to discourage yourself, weekyawe, for you to hate yourself. ng'abalala tebannakukyawa gw'otandika okwekyawa, That before other people hate you, that you may hate abalala nga yourself. tebannakuvuma gw'otandika Before okwevuma, other people abuse you, abuse abalala yourself. nga tebannakusooza Before other people jeer you, gwe weesooze, that you may gear yourself. kati omalirize And you wind up. ng'abantu tebannakutta wette, Before other people kill naye you, you ekyo kill yourself. nkinenya mu linnya lya But I Yesu. condemn that in Omwoyo Jesus' oguli name. emabega w'ekyo The spirit behind that, ngunenya mu linnya lya I Yesu. condemn it in Jesus' Mubeetamwa name. gwe tojja For kwetamwa, those who will help themselves, you will not hate mubeekyawa yourself. gwe tojja For kwekyawa, those who deny themselves, you will not mubeevuma deny gwe togenda yourself. kwevuma, For those who abuse themselves, you ng'ande will not abuse mubeesooza gwe yourself. togenda For those kwesooza, who jeer themselves, you will not jeer mubeekooye yourself. gwe togenda I kwekoowa. said for those who are weary about Kubanga themselves, you will not emabega worry wo about yourself. Because behind waliyo you, amaanyi there is a power agatalabika n'amaaso, which is not visible. Katonda agenda God kukulwanirira is going to fight for wakati mu yourself. muyaga, Amidst the storm, wakati mu muyaga, amidst
seed is the katonda storm. wagenda That okweragira. is where God is going to reveal Ayi himself. mwabeesiga mukama. Oh, you who trust on the Lord. Ayi gwe yeesiga Oh, mukama. you who trust on the Lord. Ayi gwe kanisa. Oh, you church. Ayi gwe ggwanga. Oh, you nation. Ayi gwe Africa. Oh, you Africa. Ayi gwe omubiri gwa Kristo. Oh, you the body of Wulira Christ. eddoboozi lya Mukama. Hearken to the voice of Wadde God. ng'osuukundibwa n'omuyaga. Though we are toasted by Era the wind, tosanyusibwa. and you're not married, Ne by'oyitamu siggo wabireeta. and whatever you're going through, you did not cause it. N'ebizibu by'olina siggo wabipanga. And the problems you're having, you did not Naye plan omulabe for them. yakujjira. But the enemy came in your Naye life, omulabe yakiteekamu. and the enemy has ignited fire in it. Omulabe yakusabayo. The enemy requested for you. Aye kanisa. Oh, church. Omulabe yakusabayo. The enemy requested for you Akusuukunde. that he may toast you, Akunyenyenye. that he may shake you. Naye kino kye ŋŋamba. But this is what I Ebirala say. byonna asobola All obikwatako. the rest I may touch, Naye he may touch enkolaganayo them. ne Mukama. But your relationship with Tagenda God, kugitta. he's not going to destroy Ngambye it. ebirala byonna I abikwateko. said he may touch Naye omwoyo everything. gwo But your spirit gugenda mu ggulu. is going to Ngambye heaven. ebirala byonna I said he abikwateko. may touch everything. Oba abakkiriza bakuvaako bakuveeko. Maybe the believers may forsake you. Ngambye abakuwagira oba beekyanga I beekyange. said maybe those who support you will do away with you. Ngambye yali ayimirira naawe bw'aba yeekyanga I yeekyange. said he who stood with you, if he's saying no, let him say no. Oba alina bye yeekwasa abyekwase. If he's making excuses, let him make it excuses. Katonda abadde amukozesa bw'anaalaba agayadde anaakozesa omulala olw'amagenda go. The Lord who was using him when he sees him coming back, he will save your destiny. Eyatandika omulimu omulungi He who began a good work agenda kugumaliriza. will accomplish it. Amen. Mukama bw'atandika omulimu When the Lord begins the work, agumaliriza. he finishes it. Njagala mu kiseera kino weeteekete. I want you to prepare yourself in Tugenda such a kukwata state. essaala. We are going to pray. Essaala eno gye njagala tusabe. The prayer I want us to pray Katonda akuwa ekisa okwezuula. that God may grant you the grace Mu to mwezi discover guno yourself. ogw'okunoonya Mukama. In this month of seeking for God, Omwezi ogukulembera emyezi etundutundu ly'omwaka. the month that leads the last half of the year, Njagala Mukama akuteeketeeke. I want God to prepare you. Ogambe Mukama And you tell God, mpa ekisa ky'okwezuula. grant me the grace to discover Kubanga ekiseera myself. ky'olimu Because the state in which you toliwo are, lwa bigambo you're by'abantu. not there because of the words of people. Toliwo lwa bigambo by'abaana bo. You're not there because of the words of Toliwo your lwa children. bisuubizo by'abaana You're bo. not there because of the promises of Toliwo the lwa children. bisuubizo bya mwami You're wo. not there because of the promises Toliwo of lwa the bisuubizo husband. bya mukyala You're wo. not there because of the promises Toliwo lwa of your bisuubizo bya wife. musumba You're wo. not there because of the promises Toliwo lwa of your pastor. bisuubizo by'abakkiriza. You're not there because of the promises of the Waliwo believers. eyakuyita. There is someone Waliwo who called eyayogera naawe. you. There is someone who Waliwo spoke to you. eyakujjira. There is one who came to you. Abagwa bagwe Let those who are falling fall, kubanga era tebajja kuyimirira. because they did not come to Naye stand. abajja okuyimirira But you who came to ne stand, bawulira eddoboozi lyange kaakati. and by the time you hearken to Baddemu amaanyi ne this baguma voice, omwoyo. you get encouraged. Golokoka ku bigere ebyo. Arise on your feet Awo wherever wennyini you are. w'oli. Wherever you are. Golokoka ku bigere ebyo. Arise on your feet. Njagala osabe essaala I want you to make a prayer. ey'okwenoonya. A prayer of seeking for yourself. Ey'okwezuula. A prayer of discovering Njagala yourself. onoonye ekifo I kyo. want you to seek for your Weekolere position. space awo ogenda Make okusabira. a space for your prayer. Ngambye weekolere space. Make for yourself a space to Neddiyo pray. njagala I ogyongezeeko. want you to increase the volume of your radio. Ngambye gadgeti eyo gy'okozesa gyongeze ku I said ddoboozi. increase the volume of the gadget Tugenda that you're kukola using. essaala. We are going to make a prayer. Essaala si ndala. A prayer is Essaala not ya the other than kwenoonya. a prayer of seeking for Essaala ya ourselves. kwenoonya. A prayer of seeking for Essaala ya ourselves. kwenoonya. A prayer of seeking for ourselves. Njagala I weenoonye want you to seek for ate yourself weezuule. and discover yourself. Mukama akujja mu luyoogaano The Lord is taking you off the akweyawulira. riots. He's showing himself to you. mu kanisa yakwanjula He introduced you to the era mu church. kanisa bakumanyi The church knows you, naye kati agenda kwanjula eri eggulu. but now he's going to introduce you to the Ku heavens. nsi bakumanyi. They know you here on earth. Ngambye neeno mu kyaki gye wakuŋŋaaniranga bakumanyi. Even to the churches you Naye kati congregated, Katonda they ayagala know you. kwanjula eri eggulu. But God wants to Nti ono introduce ye you to mwana heaven. wange This is my gwe son njagala that I gwe love, nsanyukira that I delight in. mwe bamalayika You angels, mumuwulire. hearken to him. Wonna ne bw'abeera mu kizibu Wherever, though it's in a problem, kasaayita as long as he calls, nga mudduka. run immediately. Oyo ye yayanjula Danyeri
He who introduced oyo Daniel. yayanjula Danyeri, He who introduced Daniel. oyo yayanjula Danyeri. He who introduced Daniel. Wadde nga malayika gwe baali batumye That the angel sent baali bamukwatidde mu bwengulaawo. was held in the space. Ngambye Katonda akwanjula I eri said eggulu. the Lord is introducing you to Ekitiibwa the kya Mukama heavens. kigenda The kulabisibwa. grace of God is going to be manifested. Wandaga ekisa bwe wafiira mu nsonyi, bwe wafa Yesu, bwe wafa mu nnaku ng'oli bwereere. Wasasula ebbanja, wasasula ebbanja lye nali sisobola. Yesu wange, Yesu, Yesu Mukama, kankuyimuse. kale wandaga Mukama, Wandaga ekisa bwe wafiira mu nsonyi, bwe wafa bambi, bwe wafa mu nnaku ng'oli bwereere. wamma wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. Yesu wange. Yesu, Njagala olowooze ku byoyimba. kankuyimuse. Kale wandaga Mukama, Wandaga wandaga ekisa bwe wafiira mu nsonyi, bwe wafa maama, bwe wafa mu nnaku ng'oli bwereere. maama wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. Yesu wange. Yesu, kankuyimuse. Kale wandaga Mukama, Wandaga ekisa bwe wafiira mu nsonyi, bwe wafa, bwe wafa mu nnaku ng'oli bwereere. yaye wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. nange nelaba essanyu, Yesu, wanzija wabinze. kankuyimuse. Wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. kubanga saalina nnyamba, Yesu, nandikoze ntyanze. kankuyimuse. Wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. kubanga saalina yamba, Yesu, nandikoze ntyanze. kankuyimuse. Kale wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. kubanga saalina nnyamba, Yesu, wangonya nnyonnyo. kankuyimuse. Wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. kale wamponyesa eno, Yesu, wanjagala nnyo nze. kankuyimuse. Kale wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. kubanga saalina taata, Yesu, wanjagala nnyo nze. kankuyimuse. Wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. wanzija wali bwoto, Yesu, naye nkwagadde. kankuyimuse. Kale wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. ziye ly'omuyaaye ento, Yesu, wanjagala koki. kankuyimuse. Wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. atalina bazadde nze, Yesu, wanonda wanze. kankuyimuse. Wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. ziye ly'omutamiivu, Yesu, wanegomba koki. kankuyimuse. Wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. taata alina sente, Yesu, wanjagala koki. kankuyimuse. Wandaga omutima, Wandaga ekisa bwe wafiira mu nsonyi, tewafa, bwe wafa wafa. mu nnaku ng'oli bwereere. Wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. wagala nnyo maama, Yesu, wagala nnyo nnyo. kankuyimuse. Wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. bewakubibwa emigo, Yesu, ate nempona. kankuyimuse. Wasasula ebyange, Wasasula ebbanja lye nali sisobola. bewafumidwa effumu, Yesu, mu mbiriizi zo. kankuyimuse.
wasasula ebbanja lino lisisobola wewayambulwa engoye Yesu naye nembona nankuyimuse wasasula ebyange wasasula ebbanja lino lisisobola wewafumitwa amagwa Yesu naye waluma maama nankuyimuse wakwangula ebyange wasasula ebbanja lino lisisobola kaleeba wakuba omuggo Yesu omutwe n'olumwa nankuyimuse wasasula ebyange wasasula ebbanja lino lisisobola bewasabirwa tteke Yesu olubuto n'olumwa nankuyimuse kale wandaga ekwano daga ekisabe wafiira mu nsonyi wafa wewafa wafa olunaku ng'olibwerere ama wasasula ebyange wasasula ebbanja lino lisisobola wagala nnyo munnange Yesu kankuyimuse kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'omukama kangwe mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gyo nyambe kuba nkimanyi gwasobola okuntaasa kangwe mu mikono gy'omukama kangwe mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'omwesigwa kuba nkimanyi gwasobola okunyamba kangwe mu mikono gy'omukama kangwe mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'owekisa kuba nkimanyi gwasobola okumbanguza kangwe mu mikono gy'omukama kangwe mu mikono gyo Kangwe leero mu mikono gy'omukama mu mikono Zulu gy'omukama mu mikono gy'otata mu mikono gyo Zulu leero mu mikono gy'onyambe mu mikono kangwe gy'omukama mu mikono gy'otata mu mikono gyo Zonde leero katonyiwa nange mu mikono Zonde gy'omukama katonyiwa mukama mu mikono gyo leero Ekisa ky'omunange mu mikono gy'omukama Ekisa ky'ontase mu mikono gyo leero mikono gyo mu mikono gy'omukama mikono gyo mu mikono gyo leero mu mikono gy'omukama mu mikono gyo leero katonda kitaffe tatumiza ebintu byonna okuyayaana kw'omutima gyaffe mukama katonda kitange taata tubeerenga tugwa mu mikono gyo taata tubeerenga tusembera wooli taata tubeerenga tuyingira buziba munda mugwe mukama katonda kitange taata ku lwaffe tewali kyetusobola mu maanyi gaffe tewali wetusobola kuyingira mukama katonda kitange naye tuwulidde mu kigambo kyo ng'otugamba kyoyagala kwogera naffe mukama olina byoyagala otugamba olina byoyagala otubikulira mukama naye tetukwewadde kimala ekiseera kibaddewo kabaka w'abakabaka nga tetwekuddeewo gy'oli nga tetwewaddeeyo gy'oli mukama nga tulowooza kukola byaffe nga tulowooza kukola byaffe mukama nga tugenda gye twagala nga tukola bye twagala mukama katonda kitange tatumiiza ebintu byonna we had become so busy for you tubadde twefudde bize nnyo mukama nga tetukyalina budde bwokabaka omiiza ebintu byonna taata tukkiriza omiiza ebintu byonna ekyo wewakirabanga kiri bwe kityo n'osalawo okutegekawo engeri gy'onoosobola okwogeramu naffe n'osalawo okutegekamu engeri mukama gy'onoosobola okwogera okututegeeza by'oyagala okutumanyisa okwagala kwo mukama katonda kitange era taata omiiza ebintu byonna fere tusobola kwevuma covid fere tusobola kuyingirira mu bino ebyatuyingiramu mukama naye mu kiseera nga kino kabaka w'abakabaka tugenda kubeera nga tweggulawo tugenda kubeera nga tunoonya gwe tugenda kubeera nga tutegeera gwe mukama katonda kitange naye era okuyita mu kigambo kyo naye era mukama katonda kitange ng'oyogera naffe ogambye nti waliwo woyagala okwogera naffe naye n'otatulabawo waliwo ekifo woyagala okwogera naffe naye mukama katonda kitange ekifo ekyo siwe tuli ekifo ekyo siwe tuli mukama katonda kitange naye omuyiza ebintu byonna nga bwe watwawuliddeko ekiseera kino ekyokusaba ekiseera kino ekyokusiiba ekiseera kino ekyokunoonya mukama naffe tukomyewo
naffe tukomyewo oli Mukama nga twetaaga kisa kyo, twetaaga ddoboozi lyo, twetaaga kuluŋŋamizibwa kuva gy'oli Mukama, twetaaga gwe kabaka w'abakabaka. Taata kye tuba tukusaba omuyiza ebintu byonna, tuyambe tukunoonye Mukama. Ekiseera kino ekyokusiiba omuyiza ebintu byonna, tuyambe tuleme kukizanyisa, tuyambe tuleme kusaaga Mukama. But let us commit ourselves, my God, to seeking and searching for you, to yearning for you, my dear Heavenly Father. Yes, moments have come, times have come, my dear King of Glory. Wetuwulidde nga tutidde, wetuwulidde nga ebigenda maaso bitutiisizza, era bwe baggala w'ekkanisa Mukama, waliwo ekiseera bwe twatuuka ne tugamba ffe tunaakola tutya, ne tugamba ffe tunaayimirirawo tutya. Naye Mukama Katonda Kitange otwewuunyisizza, n'otuweereza amaanyi, n'otuweereza ekisa, n'otuweereza obusobozi okubeera nga tuyimiridde Mukama, okubeera nga otuteekeddewo n'ekiseera kino where we can draw close, oh God, though the churches are closed, my Father. Naye era tusobola okweggulawo, naye era tukyakwekutteko Mukama. Taata ekyo kibadde ekisa kyo, ago gabadde maanyi go Mukama Katonda Kitange, okubeera nga tukyasobola okuyimirira Mukama, okubeera nga tukyasobola okusaba, okubeera nga tukyasobola okukoowoola. Naye Mukama Katonda Kitange, tukusaba otutwale ku ddaala eddala Mukama, tukusaba otutwale ku ddaala eddala Mukama. Tuyambe tubuuse amaaso gaffe gabuuke omuyaga, amaaso gaffe gabuuke bye tuyitamu, amaaso gaffe gabuuke byonna Mukama. Lwakuba moments where there, my dear King of Glory, when we thought that you did not know what we are going through, when we thought that you did not know what was happening, my God. Naye tukwebaza olw'ekigambo kyo Mukama, ekigambo kyo kitutegeezezza mb'omanyidde ddala ekigenda maaso, omanyidde ddala kye tuyitamu, omanyidde ddala ekitutomedde, n'olunaku luno walumanya Mukama, n'emyezi gino wakimanya Mukama. Lwakuba Bayibuli etutegeeza ty'oli Mukama Katonda amanyi byonna, naye ate era mu kubimanya Mukama, Taata tokomyawo n'obeera ng'otuteekateeka Mukama Katonda Kitange. Taata kyenkwebazaako ate era ekinsanyusa Mukama Katonda Kitange, otusuubiza n'ogamba ogenda kulwana n'abalaba baffe, ogenda abalaba baffe bateeka wansi Mukama, abo bonna abagenda okugolokoka, abo bonna abagenda otugolokokerako Mukama, osuubiza n'ogamba bagenda kugwa, bagenda kulemererwa, bagenda kuziyizibwa, bagenda kugwamu amaanyi. Naye Mukama Katonda Kitange, Taata waliwo ky'otubanja, ogambye nti mu butuukirivu mw'onootunywereza Mukama. Father, you have said that in righteousness we shall be established, my dear Heavenly Father. Mukama Katonda Kitange, Taata bw'oba otubanja obutuukirivu Mukama, tukimanyidde ddala tetusobola kubeera batuukirivu okujjako nga tutegedde kye tulina okukola, okujjako nga tumanyi kye tulina okukola Mukama. Taata kyetuva tusooka okwewaayo nga tukoowoola omuyiza ebintu byonna. Mukama Katonda Kitange yogera naffe, Mukama Katonda Kitange tuluŋŋamye, Mukama Katonda Kitange tuyambe, tutegeere ki ky'otwetaaza, tutegeere ki ky'oyagala Mukama, tutegeere ki ky'otubanja Mukama. Taata twetaaga okuluŋŋamizibwa okuva gy'oli Mukama Katonda Kitange. Taata twetaaga ekigambo ekiva gy'oli Mukama, era nga tukunoonya Mukama. Taata essaala yaffe gy'oli, tosirikayi Mukama, tosirika kabaka w'abakabaka, yogera naffe Mukama. Taata tumanye ki kye tulina okukola, tumanye wawe tulina okulaga, tumanye wawe tulina okuyimirira, tumanye wa kye tulina okulaga Mukama Katonda Kitange. Oluusi ekibadde kitulemeseza okukola okwagala kwa Mukama, lwakuba aliwo oluusi okutya bwe kutwambala, okutya bwe kutulumba, naye ku mulundi guno Mukama ng'omaze otusuubiza gy'ogenda tunyweza, ng'omaze otusuubiza ogenda tuyamba, ng'omaze otusuubiza ogenda kuba abalabe baffe Mukama. Naffe kye tuva tugamba, naffe tusalawo, naffe tukola okusalawo Mukama. Taata bw'onooyogera naffe, naffe tugenda golokoka, naffe tugenda kutambula Mukama. Naye era essaala yaffe ayi Kabaka, help us, my dear Heavenly Father.
that we may remain focused, my God. Getting up is one thing, oh God, but maintaining the course is another. Mukama Katonda Kitange, bwe tusoma Bayibuli tulaba Sawulo yagolokoka n'agenda okulwana n'Abamereki, yagolokoka n'agenda okulwana n'Abamereki, yakimanya nti alina obazikiriza naye yalemererwa Mukama, yalemererwa okukola kyalina okukola Mukama. Taata g'amazima nga tutegeera kiki otwagaza ow'ekisa, kiki kyotwagaza ow'obuyinza, era tweyongera okusaba Mukama. Taata nga tumaze okutegeera waleme kubeerawo kituugula, waleme kubeerawo kitubuzaabuza, waleme kubeerawo kitubuzaabuza Mukama. Taata omuyinza ebintu byonna, waliwo embeera ezituleetera okubuzaabuzibwa, waliwo ebintu ebituleetera okubuzaabuzibwa, and we lose our focus, my dear King of Glory, my dear Heavenly Father, even as we begin the work, oh God, of doing your will, my dear Heavenly Father. For what we need is righteousness. Lwakuba Bayibuli eyogera mu Bebulaniya essula ya 12 negamba watali butuukirivu tetugenda kulaba Mukama Katonda Kitange. Taata kyetuva tujja gy'oli naddala mu kiseera kino eky'okusiiba nga tukusaba ayi Mukama, yogera naffe mu ngeri gye tusobola okutegeera, yogera naffe mu ngeri gye tusobola okumanya, tulyoke tutegeerere ddala ayi Mukama Katonda Kitange, otugambye kola kino, otugambye genda eno, otugambye kunywerera mu kino Mukama. Taata nga tumaze okutegeera, tuyambe ayi omuyambi waffe Omwoyo Omutukuvu, tuyambe ayi omuyambi waffe Omwoyo Omutukuvu, tubaguke nate tukolere mu biseera Mukama, lwakuba oluusi tutegeera ekyokukola naye ebiseera ne bigaana, ne tubeera nga tunafuwa, ne tubeera nga tulwawo. Waliwo ekiseera Mukama Katonda Kitange bwe tulumbibwa ebirala Mukama, bwe tulumbirwa emyoyo emirala Mukama, ekituleetera okunafuwa Mukama. Taata omuyinza ebintu byonna, nga Sawulo amaze okutegeera bw'agenda kulwana n'Abafirisuuti, ekiseera kyatuuka ng'amanyidde ddala Yesi yawaayo saddaaka, naye ekiseera kyatuuka yekululwe n'asalawo okuwaayo saddaaka, ate n'agaanibwa, ate n'agobebwa Mukama. Taata tukusaba gweka omuyinza ebintu byonna, otuwanirire, otuwambaatire, tuleme kubeera nga Sawulo Mukama, tuleme kuwaayo byaffe Mukama, tuleme kugwa, tuleme kwekiriranya Mukama, tuleme kola bye tutalina kukola. Weewaawo oluusi tukitegeera ti watuyita okuweereza, oluusi tukitegeera ti waliwo watusimba Mukama, naye ate waliwo bwe tukola ne tukuleka emabega, waliwo we tukola ne tukuyisa Mukama, waliwo we tukola not because we are supposed to do but because of impulses, my Father. Mukama Katonda Kitange, Taata nga tumaze okutegeera kyotwetaaza, nga tumaze okutegeera kyotwagaza Mukama, tuyambe ayi Mukama Katonda Kitange, otuteekemu omwoyo w'obukakkamu Mukama Katonda Kitange, that we may move at your pace, my Father. There are times, my dear King of Glory, when we want to move faster than you, when we want to go deeper than you want us to go, my God. But my dear Heavenly Father, we seek for your guidance, oh God. We pray for divine guidance, my Father. We pray for divine guidance, my dear King of Glory. If we are to maintain righteousness, my Father, Mukama Katonda Kitange, Taata omuyinza ebintu byonna, era nga bwe kiri kabaka w'abakabaka, omwoyo bw'anaabase tuyambe tubeere nga tumutegeera Mukama, naye ate tuyambe tuyaayaanire omwoyo, tuyambe tuyaayaanire omubeezi, tuyambe tuyaayaanire oyo atuwa amaanyi, tuyambe tuyaayaanire oyo asobola okutusobozesa. Mukama Katonda Kitange, Taata weewaawo mu kiseera kino Mukama, abaana baffe bangi tebali ku ssomero, amasomero baagaggala Mukama Katonda Kitange, naye ate nga tusomye ekyawandiikibwa nga kigamba abaana baffe banaasomesebwa Mukama. mulokole gwali eyo era nawe agenda maaso naffe mu kusaba. Katwale ekiseera kino okuyimusa abaana baffe, katwale ekiseera kino okuyimusa abaana abali awaka nga tebamanyidde ddala na kigenda mu maaso. Ekiseera kino omulabe wagezaako batajetingira, weewaawo Katonda ayinza okuba nga tabawaddeeyo, naye bwe tutaabayimuse mu maaso ge, bwe tutaabayimuse gyali, bayinza okuba bayinza okubula, bayinza okusidetrackinga. My dear Heavenly Father,
this time. We commit our children, my dear King of Glory. In the scripture text that we read, my God, there was the training and the teaching of our children, my Father. Mukama Katonda Chitange, abaana nga bali awaka Mukama, naffe tutwala ekiseera kino okubayimusa gy'oli, naffe tutwala ekiseera kino okubawaayo gy'oli Mukama. Weewaawo bayinza okubeera nga tebali ku masomero, weewaawo bayinza okubeera nga tebagenda kusoma, naye ne mu kiseera kino kabaka w'abakabaka osobola okubayigiriza, osobola okubatendeka, osobola okubayamba, osobola okubaluŋŋamya, osobola okubaleeta Mukama ne bakutegeera gwekomiiza ebintu byonna. Taata yonna gye bali, taata yonna gye bali Mukama Katonda Kitange, gye tuva twala ekiseera kino okubayimusa gy'oli Mukama, okubawaayo gy'oli kabaka w'abakabaka. Weewaawo tukimanyi mu kiseera kino nga bali mu ggandaalo, nga bali mu lockdown Mukama, ebibakema byebingi, ebibatawaanya byebingi, ebibabuzaabuza byebingi, ebibawugula byebingi Mukama, naye taata naffe kyetuba tusazeewo okubawaayo gy'oli Mukama, lwakuba tukkirizayo tubateeka mu mikono gyo, tebasobola kuwuguka, tebasobola kuwaba Mukama. Taata kyetuba twala ekiseera kino Mukama, katuyimusa abaana baffe bonna, oba baana b'abalokole oba si b'abalokole. My dear Heavenly Father, we take this time, oh God, to commit our children into your hands, my dear Heavenly Father. Taata twakizuula ayi kabaka ti yegweweka asobola okubakuuma, yegweweka asobola okubakuuma, yegweweka asobola okubaluŋŋamya. Waliwo ebiseera we tutabeera nabyo, waliwo ekiseera we tutabeera nabo Mukama Katonda Mukama Katonda Kitange. Taata ne bwe tuba tuli nabo ffe ku lwaffe tetusobola bakuuma, kyetuba twala ekiseera kino ayi kabaka, kyetuba twala ekiseera kino ayi Mukama, nga Bayibuli bwegambe our children shall be trained by you, my Father. Taata teekawo emikutu, taata teekawo enkola, taata teekawo enkola Mukama, abaana baffe banaatendekebwa gwe Mukama. Taata okuyita mu kigambo kyo bayigiriza okwagala kwo, okuyita mu kigambo kyo bayigiriza amakubo go, okuyita mu kigambo kyo bayigiriza okwagala kwo, okuyita mu kigambo kyo bayigiriza okukakkana, bayigiriza okwesiga, bayigiriza okukutya, bayigiriza okukwewa, bayigiriza okukowoola, bayigiriza okwesiga, bayigirize Mukama Katonda Kitange mu mbeera zonna Mukama Katonda, obwesige bwabwe bubeere mu ggwe Mukama. Weewaawo we are in a tight situation, weewaawo tuli mu mbeera Mukama nga bakeera nga tebalina bingi byakola Mukama, neera ne mu kiseera kino Mukama, I truly believe you can influence their thought life, my God. Nzikiriza Mukama Katonda Kitange osobola okutwala obuyinza ku birowoozo byabwe Mukama, ne balowooza ku bintu ebibazimba, ne balowooza ku bintu ebibasembeza kumpi nawe Mukama. Taata omiyiza ebintu byonna, kyenva nsaba yi Mukama Katonda Kitange, bayambe beggulewo gy'oli, bayambe beeweeyo gy'oli Mukama. Taata omiyiza ebintu byonna, twala n'ekiseera kino okusabira abazadde Mukama, okusabira abazadde kabaka w'abakabaka. My dear King of Glory, I commit all guardians, I commit all parents, I commit all caretakers, my God, who are looking after our children in this time of lockdown, my Father. My dear King of Glory, through them inspire our children, through them teach our children, my dear King of Glory. Mukama emikutu gyonna gy'osobola okukozesa okubeera ng'otendeka abaana baffe, okubeera ng'osomesa abaana baffe Mukama. Taata gikozese ayi Mukama, baleme kuwaba, baleme kubula, buli kiseera babeere nga beeyongera okwewaayo gy'oli, buli kiseera beeyongera okunywerera ku ggwe Mukama. Taata omuyinza ebintu byonna. My dear Heavenly Father, I know that you have a plan and purpose for us as the parents. You have a plan and purpose for the children. You have a plan and purpose for the church. Mukama Katonda Kitange, Tata mu kiseera kino era ffe ng'ekkanisa tweyongera okukowoola ayi Mukama, oyogere naffe ng'ekkanisa Mukama. Tata tubeere nga tutegeera what are we supposed to do in such a time, my God. Lwakuba nzikiriza, oh God, ekiseera ne bwe kirabika nga asirise Mukama, wabeera
nawe kiba kitekinga place in the background, my God. Omulabe Sitaani bwe yatta Yesu yali alowooza mbu awo ebikomedde, bwe yamuteeka ku musalaba na breathinga his last breath, n'alowooza awedde, n'alowooza biwedde. Era tukkiriza nti omulabe Sitaani mu kiseera kino alinga ng'aserebratinga, ng'agamba nkibakoze, ng'agamba mbagobye mu kkanisa, ng'agamba tebakyasobola kukuŋŋaana. Naye Mukama Katonda Kitange, ffe tulina okukkiriza era ffe tulina essuubi Mukama nti waliwo kyokola in the background, waliwo kyokola in the background, waliwo kyokolera emabega kabaka w'abakabaka, waliwo kyokola Sitaani ky'atannalaba. Mukama Katonda Kitange ng'okola omulimu omupya, tuyambe ayi Mukama Katonda Kitange, oleme kutuleka mabega. Tuyambe ayi Mukama Katonda Kitange, tutegeerere ddala kiki kyokola Mukama Katonda, tubeere nga tutapinga in that, my God. Ekimu ku kituzizaamu amaanyi, Bayibuli etulaze, omuweereza we atulaze n'atugamba nti omanyidde ddala ekigenda mu maaso, omanyidde ddala ekigenda mu maaso Mukama. Taata omuyinza ebintu byonna, nga tetulina batuyi, nga tetulina batugoberera, nga tetulina batusupervisinga Mukama. Taata tuyambe tubeere nga tusigala abalokola abannamaddala, abalokola abakolera ddala bye tulina okukola Mukama Katonda Kitange, nga tutambula ku nsi kuno mu kiseera kino Mukama. Kati tuyambe omuyiza ebintu byonna, mu byonna bye twenyigiramu, byonna bye tukola, byonna bye tulowooza, byonna bye twogera Mukama. Taata bibeere nga bikuweesa ekitiibwa Mukama Katonda Kitange. I know even as the word was saying, my God, you are preparing a time where you are going to announce us, my God. Otegeka ekiseera Mukama wogenda otulangirira, wogenda okulaga abantu tiweewaawo wadde kyalinga ng'abasibiddwa, wadde kyalinga ng'abakwatiddwa, naye nze mbadde emabega eyo nga nkola. My dear Heavenly Father, even as you walk within us, even as you walk around us, my God, help us, my dear Heavenly Father, that we may not obstruct you, that we may not hinder your work, that we may not hinder your will, that we may not hinder your purposes. Mukama Katonda Kitange, tuyambe twekulewo, tuyambe tweweyo, tuyambe tweweyo, tuyambe tweweyo Mukama Katonda Kitange. Naffe twewaayo eri amaanyi go, naffe twewaayo eri okukola kwo, naffe twewaayo eri omulimu gwo. Tuyambe ayi Mukama Katonda Kitange, tuleme okuziiza okutambula kwo, tuleme okuziiza okukola kwo, tuleme okuziiza amaanyi go, tuleme okuziiza omwoyo omutukuvu bw'anaabazze Mukama Katonda Kitange. Lwakuba Bayibuli etulaga ti emirundi mingi ojja n'okonkona naye ne tukulemesa, ojja n'okonkona naye ne tukuziiza, ojja n'okonkona naye ne tukugalira wabweru. Ku mulundi guno Mukama Katonda Kitange, Taata tuyambe, lwakuba oluusi we declare, oluusi twogera ne tugamba nti tetwawulidde, oluusi tugamba nti tetwategedde, naye Mukama Katonda Kitange, even as our inner man becomes stronger, my God, Taata zibukula obusimu bwaffe obw'omwoyo Mukama, nga ku mulundi guno bw'ona communicating with us Mukama Katonda Kitange, tunaasobola okutegeera, tunaasobola okutegeera nti gwe wuuyo ayogera, tunaasobola okutegeera nti gwe wuuyo aluŋŋamya, tunaasobola okutegeera nti gwe wuuyo abiyingidde Mukama. Taata omuyiza ebintu byonna, gonza emitima gyaffe ayi Mukama. Make our hearts soft, O God, that we may be able to commit and dedicate and to surrender ourselves into your hands, my dear Heavenly Father. Tukwebaza Mukama Katonda Kitange kuri ekiseera kino, ekiseera kino ekyokusaba Mukama, era tukwebaza olw'ekigambo kye tuva okuwulira, tukwebaza olw'ebigambo by'oyogera naffe Mukama. Each preacher after preacher, my God, tweyongera okufuna amaanyi, tweyongera okulemerako, tweyongera okuzuukusibwa, tweyongera okunywezebwa Mukama. Era Kabaka w'abakabaka tuyambe, tuyambe Mukama Katonda Kitange, wadde tuli waka mu lockdown, wadde tuli mu bifo nga tetukyasobola kuŋŋaana Mukama, naye tuyambe tusigale nga tuli focus,
tusigale nga tumanyidde ddala kyekigenda mu maaso ate naddala mu kiseera kino ekyokusiiba. Mukama tuyambe mu kiseera ky'ekigambo waleme kubeerawo kitutaataaganya, mu kiseera ky'okusaba waleme kubeerawo kituwugula, mu kiseera ky'okusinza n'okutendereza Mukama tubeere nga tweweerayo ddala Taata. Tukkiriza with all those going on in our life. Mukama tugenda kwambazibwa bujja, Mukama tugenda kunywezebwa bujja, Mukama tugenda kusimbibwa bujja, Mukama tugenda kulungamizibwa bujja. Mukama nate ekiseera bwe kinaatuuka tugenda kusumululwa nga tuli b'amaanyi n'okusingawo, tugenda kulekebwa nga tuli b'amaanyi n'okusingawo. Mukama tukwebaza Mukama Katonda Kitange gw'atatuleseewo, gw'asigadde ng'atuluŋŋamya, gw'asigadde ng'obeera wamu naffe. Guided us, my God. You have always upheld us, my Father, even in times of trial, even in times of temptation, even in times of need, oh God. You have not deserted us. That's why we say thank you, my God. That's why we say thank you, my Father. That's why we say thank you, my Jesus, for truly you have been there for us. Tukwebaza Mukama Katonda Kitange, tukusinza, tukutendereza, tukugulumiza. Ababadde mu kusaba tubeebaza. Ekiseera ky'okusaba temukitwala nga kyakusaaga. Ekisinga okunzizaamu amaanyi omuyinza w'ebintu byonna abeerawo. Gwe mutegeeza ensonga ze ez'amaanyi. Ojja kubeera ng'asuula ensigo ku mazzi. Mu maaso eyo ogenda kujjukira ekiseera kye wamala ng'omukoowoola, ng'omulabyeko ng'ayingiddewo. Mu kiseera kino nga tugenda mu kutendereza n'okusinza, mulokole tozannyira mu kiseera kyonna. Ekiseera kyonna kirina bye kikwambula, ate ekiseera kyonna kirina bye kikwambaza. Weeweeyo, beera w'amaanyi, kozesa omutima gwo ne Katonda anaakutwala ku ddaala eddala. Mukama abawa omukisa nga mututwala mu maaso. Amen. Hallelujah. Amen. Mukama abisobola byonna. Amen.